Ladies and gentlemen, obujulizi wange obusinga nabadde mbutegese mu kayimba kamu. There's a song that says Ezebobe. So I want to be sure with the lyrics of this song. I love it so much, Pastor, because every time I sit down, God has been good to me. I am holding my first concert this year. Where? Freedom City on the 16th of May. That's next Friday. May God be with you. Amen. So I am... This man, wait. Atin was telling me he's the most followed person on live TikTok, right? Yeah. Is it TikTok? TikTok. Over 30,000 people, Atin Pro is telling me. Abantu emitwalo ng'esatu babeera 30,000 people watch live ngakwali. That's a miracle. Then I heard that his fans bought him a brand new car. Is that right? Amen. Pastor Anajirese wali ogenda jiwa omukisa. A Subaru Outback. Wajjawo idea etandike. You know, the fear of God is the beginning of wisdom. Come on. I have been guided by God throughout my whole life. Nze nalokoka in 2016, but my life has never been the same. Oli mulokole? Yes. Era Katonda abadde nga mpisa mu buli kimu. My life is more like Joseph, where people have been underlooking you and then God lifts you up. Your fans know that you know God. They do. Those that follow me ardently know that I love God so much. And I always give praise to the Almighty for everything that happens in my life. My mouth can testify. Let's worship people. More than my mind can comprehend. I've seen the wonders of your grace. I'm so sure that this is... Come on, chat, can you sing with me if God has been good to you? Oh, yes, baby. Come on. See how far you brought me. Yes, baby. I'm so proud you found me. World. Hey, I can see, I can tell, yet I know it's your grace. All my days I will. Yes, one more time, chat. Oh, see how far you brought me. Yes, I'm so glad you found me worthy. I can see, I can tell, and I know it's your grace. All my days I will sing. Amen. Yesterday, bandazeka video. Some people, Babadeko TV, some of my brothers, sibamanyi nnyo abamu naye omunadde mmanyi nga batuvuma nnyo nga church okwaniriza nga ba celebrities. Ekisooka TV yabadde ya Christian TV. So nenjagala okusaba bannyini, if you are a pastor or a TV or a bishop and you own a TV, and then your people ne batuddako ne batuvuma nga mulina enamba yange, call me ongambe kino sikitegeera ne kino sikitegeera, so that the Christian media is used for glorifying God. Then too, benalabye babadde bayomba ennyo about lwaki tukyaza aba celebrities ku church. Batuvumye n'ebigambo bingiko. Nze ndowooza emmundu muzitunuza wakyamu, si ffe bwe mulina okkuba. Emmundu eri sitaani, ffe mutusabire. sekiwa nti ffe balabe bammwe okwata programu yonna
nebeera ku ffe. I don't think we are your enemies. I think we're on the same side. We may disagree or agree, but you used all your airtime okuvuma ffe. Then 3, I wanted sitira kudamba naye nakirabye yesterday. Honestly, I rarely watch kubanga buli bwona alaba ennyo gyammenye ku omutima oleme kukola mirimu. But somehow yesterday I landed on it. Nadde ntambuza nga ndaba paapa banetusaasira abakatuliki. May the Lord comfort you. Kakati nengwa ku eyo video nga banyiivu nnyo. Then oli yabuuziza kati bukyanga babaaniriza ba celebrities bukyanga edda nedda ani yalokoka. Ani yalokose nenga ekisookera ddala omulimo gw'omulimi yasiga n'afukirira Katonda yakola ki yameza. Ekirala kyabadde ki, I wanted to answer those things. Nti baserebu bajja wano nga bagenda kukola concert z'ensi ne tubasabira. Literally church tugifudde ekintu bwe kityo. Ekyo nakyo kankiddemuko. Obadde oyagala bagende mu ssabo. Ekyokuna njagala okwebaza abantu abo okusoma Bayibuli. Bayibuli egamba nti mwanirizenga abaddugala n'abatukula kubanga alekawo 99 n'anoonyeemu eyabula. Ozi n'ekisembayo njagala obbasaba ababadde batuvumira ku eyo TV ate nga yabalokole. Mutusabire nnyo tuwangaale kuba nalabye engeri gye mutufollowingamu muli so updated. So we lindako mutusabire tuwangaale kuba bwe tufa mulina wakuvuma. Amiina. Naye nga emitwe emikulu egiri omwo sikiwa nti emmundu zonna program mugitandiko gimala nga mugitunduza muffe. Tuli balokole bannammwe, tuli baganda bammwe. So mwatutta obudde bungi nga mutuvuma naye nga ndowooza n'abaddamu. Amiina. So temutuvume, emmundu muzitunuze wa sitaani. Ffe tetuli balabe bammwe, ffe tuli baganda bammwe. Ate buli gwe tubuulidde enjiri mumusabire alokoke. Ffe katusige mwe mufukirire mu ggulu tulifuna empeera. Kansembeyo nga ntegeeza abantu mwenna officially gwe bw'obeeranga eyo ng'owulira oyagala kusabako oba gwasinga ebibi mu nsi nga naye owulira olina ennyonta esaba, ffe kyaki yaffe egenda kukwaniriza. We are very, very open. Kyaki yaffe enzigi nzigule, ekirungi tezirinamu. Mujje eri Yesu mwenna abakooye. Amiina. Kale nno ekigambo ekyo ate nno nze sinyiize, nze ndwawo okunyiiga olunaku lw'otunula mu ntaana ya maama wo ne taatawo lw'okula. Kati ebirala tebiyinza kutabula nnyo. Naziika maama ne nziika taata ne baganda bange ne basenga bange. Kati anvumye ku TV tekiba kizibu. Olunaku lw'oteeka ettaka ku maama wo ne taatawo n'omanya nti kati ndiwo ku bwange na Katonda. Ebirala si nsonga. Era temulowooza nti pasita yanyiize. Sinyiize, naye mpulira nga kibi ate naddala bapasita ne babishopu banyini TV. Abaana bammwe batuvumira batya ku TV ne mubongera airtime ng'ate ndi mwana wammwe n'essimu yange mugirina. Lwaki totuyita mu meeting n'oyita abaana bo nange nga tetulina ku kamera ne baŋŋamba tetukuddamu kukulaba ng'okoze kino n'ekino bo bemuwa airtime. It's not good. It's not good to use Christian media to fight each other. And the owner of the media is like Garhead. Omuntu kyasiga kyakungula. Leero ovuma ffe naye nkukakasa naawe bajja kukola kuvuma. Ate omuntu asiga ensigo emu ey'akasooli akungula 10. Oyinza otuvuma ebivuma 2 naye gwe sizoni yo bw'erituuka ojja kungula ebivuma 1,000. Kale tusiga ensigo ennungi, tetusiga bukyayi mu baaluganda. Nga bwe tutabavuma naffe temutuvuma. Kama abeere nammwe.